kaseera tubikuka amaaso wetuba twagala Museveni okugenda ebya serious tuguke maaso ki nti NUP oba osobola okumobilizinga Buganda gyoba omobilizinga ereeta ababaka 12 baleete bonna eyebeera stepping stone y'amaanyi nnyo mu kunafuya demokrasi omanyi kyekitegeeza nti Buganda yonna eronze National Unity Platform ii ababaka bonna obaleese bampuuga bonna bonna kola reconciliation yodde muddingane kubanga no tewaliiwo nsonga za buntu eggwanga tewali aliwangula okitegedde so mu kwagala okutereeza Greater Masaka kuba naye eri mu Buganda abasajja bonna obakomyawo nga Museveni yakomyawo bambabaziwe yakomyawo batunyefunza eimu yamwenga yakuleeta ababaka eimu yaffe tuleeta ababaka FDC kwata FDC gigambe ekumobilizingire Bukedi Erigoni Sebeyi Teso West Nairo Acholi Sub-region mukaga FDC inawe nkizaawo kusinga ku nupu ii buli lwofuna abagenda okwesimbawo nga balina amaanyi oba ogenda kufuna abeesimba ku lowa levo eya wansi kubanga serious MP ne certain constituency alina capacity efuna ba candidate ku bwa kansalazi abanawangula kubanga waamaanyi kandi ekyaye buli muntu aba ayagala ogitambulirizako tugende ku proposal ya Norbert Mao. Norbert Mao proposal yeri nti parliament erondenga president ombako omukyala oba ababaka abakyala women MP women MPs bakiikenga ebisanja bimeka bibiri tam ebyo tam byebisanja bikomewo kati proposal y'omusajja yeyo proposal nereka bibina by'obufuzi gw'obadde oli mu kiri kya bannaye uli omwabere w'amaanyi gyali tufuna ababaka bangi olwaliro mawa agamba parliament kubyendeeta njagala ero twagala yebeeronda noza tuba tugenze mu parliamentary system kakati Gen. Museveni ne ttiimu ye bakulaze we bayimiridde nebye bafumba byebyo because Mao si yayogera Gen. Museveni yaba akola ki kuba ye nannyini project yeyo akulaga nti ayagala ababaka be babalonda president kubanga akooye takyagala kwetolola nnyo ggwanga ate substitute gwalina tanabeera na public acceptance eriawo ne mzee Naduli amuwakanya so mweyo embeera nekiba nga kikola ki baagala kusala ku ki kuwakareti babategere Kampala kakati eyo kitegeeza ki kitegeeza nti ebibiina buli kibiina kiina okuzimba capacity ewangula majority seats mu Uganda ekiba kinafuuka bwa president kati bw'oba tolina busobozi obwo olina kukomawo mu proposal gye twaleeta mu kisaawe nti buli kibiina kiina we kirina amaanyi naye kiina we kitalina amaanyi kati ebibiina kyekiseera okusinziira ku proposal ya Gen. Museveni gy'aleeta ng'ayita mu Norbert Mao kati kyekiseera tubikuka amaaso wetuba twagala Museveni okugenda ebya serious tuguke maaso ki nti NUP oba osobola okumobilizinga Buganda gyoba omobilizinga ereeta ababaka 12 baleete bonna eyebeera stepping stone y'amaanyi nnyo mu kunafuya demokrasi omanyi kyekitegeeza nti Buganda yonna eronze National Unity Platform ii ababaka bonna obaleese bampuuga bonna bonna kola reconciliation yodde muddingane kubanga no tewaliiwo nsonga za buntu eggwanga tewali aliwangula okitegedde so mu kwagala okutereeza Greater Masaka kuba naye eri mu Buganda abasajja bonna obakomyawo nga Museveni yakomyawo bambabaziwe yakomyawo batunyefunza eimu yamwenga yakuleeta ababaka eimu yaffe tuleeta ababaka FDC kwata FDC gigambe ekumobilizingire Bukedi Erigoni Sebeyi Teso West Nairo Acholi Sub-region mukaga FDC inawe nkizaawo kusinga ku nupu ii
kati nupo cheko la chiku wagira FDC webetu useyeri nebibi nebila lebili kudo yes. Luwabula gavundi iii kuwagira FDC ngetu useyeri kubanga FDC na yeri na sacrifice jegendo kola mu Buganda yeah. Ya kulekele territory ina muna wabaka babiri iii mchini echintu NUP ya mirira wano nao NUP sadako uo alimuchi uweri alimu erigoni akolene ba nandala batambuzi nandala Kampala munafu erigoni wa amanyi yeah. That is the question kati your process yeleta abaka abanji yino musebe era no but mau mweche kiteso cha leta fene tunyigalirie pesa tuwa tuchiba kubidemu ee hanti futuwa na wabaka bisatu mwa tano kubina kati nga baluda luwabula gavumi ii babibina vya nja ulo babibina vya nja ulo ii UPC umuleke de acholi lango ye ngumuleke de nekara moja ii RP jirekele Busoga na Asumani basa aliwa wajema Bunyolo jirekele Bunyolo kabuleta wala bise yu netifosi ndara sibe Bunyolo hii bajita gureta Bunyolo naisense liji na yu babere ya ina wabali yao wazukusa Bunyolo zuku ke jeno muntu azukusa nkole Dr. Besije akwateka sese akwatene nechigezi aleta wabaka makumi ya ana au kachate Museveni yaba asigadewa kati wano muba mukolagana Tuba tukolagana atenga tewali amize munne. Teliamize. Buli omu benefit nze. Kati mu process eyo. Ono chinono babakirese mba mumukubirawo. Aba wedde. Anti tugenda kumaliza bwo tuchina babaka bisatu atano. Kiba kigeza babaka bisatu mu atano tugamba kibina kye kisinze okuleta babaka abangi. Katugeze NUP erese kikumi nti hey, erete presidential candidate. Mwagire namu. Ii. Chivina chie chizeko. Nti yae bade FDC. Erese bameka. Erese nkaga. Chirete supika. Chivina chie chizeko. Nti yae ERP. Erese bameka. Erese asatu. Erete deputy supika. Deni cabinet mutandiko jigabanya muko. Ii. Government buweba tuweba zigabana. Processe ya te. Methode ya te inga nsufu. Te inza kuleka wajaja. Singaba nubate gira. Wabawandikira bazemu bo ngende twali oyanzi zemu era kumande ngenda bongera ebaluwe ndala ya reminder njagala kumanya bali mu bya Uganda bali mu jangu nkwe kule ebati bali interested nga tubalabisa iyi kubanga ekyo mukisho mulungi fene na kuzo twino obusobozi obukola ki obulabisa yeah. Nga tukwata emizindalo nga tubalabisa yes so mweye mbera njagala kutegeza nti ekiteso kya Nobert Mao ni waba kirese nga kiyisemu of course kijja kuyita mu kuba baina numbers kibeera ffe tuba tuyina ansa yaakyo temulekana bulekana kubanga okulonda okubaddengawo Gen. Museveni lwaki awangulanga wano abantu ne bagamba Gen. Museveni bamuwadde akalulu waddengawamu abakewadde bwewe ng'ogyeko urban centers zonna mu Uganda that is the cities municipalities and some of the town councils ebyo constituting nga 15% yes kati ebifo ebisigadde byonna byakyalo mu area nga gye nvamu eyebusoga yokka nga te kumpi ne Kampala abantu waliwo polling station z'omu byalo ng'obulu tebuddayo tebuddayo ku kikutale center kukakiwuka byokulonda ng'obulu bwonna bulina okugenda mu box era nga bakugamba nti ifo n'obulu tibuyirayo okuva mu kyenda n'omukaaga ifo tuyide nga tulonda wano obululu ifo wano tubutiiki nga bwawaawo ate bayizaayo bwaki nga bwaife nga bonna babukubako tiiki nga bateeka mu box akalukasaka gwa mu box kaba kalamu baba genda kalabala olweggulo nga kalamu aha kakati voting pattern ni weba ebadde bwetyo kitegeeza tubadde tuyina personnere mala kumaninga kalu mu polling station zonna mu Uganda
kitegeeza kigwo. Yes, so feno proposal ya fe etuwa task eyoku nonya abantu abagenda okwesimba nga bawangula akalulu nga balina amaanyi. Tu buli lwofuna abagenda okwesimba nga balina amaanyi oba ogenda kufuna abesimba ku lowa levo eya wansi kubanga serious MP ne certain constituency alina capacity efuna ba candidate ku bwa kansalazi abana wangula kubanga wa amaanyi kandi ekyayo buli muntu aba ayagala ogitambulirizako. Kati bwe bufunye ba kansalazi abasobola okuwangula kitegeeza nti osobola n'okufuna ba agent abayitirivu ennyo nga tobamala nawo. Akalulu bwe katubakakuuma oba oyina MP candidate soligubawo etaano naada kukwasa akantu ako kansesa oba oyina MP candidate kuba MP nga taina na busobozi bulya kya misana na kya ggulo nga ye candidate wo manya toli mu business oba toli nachoka ate basajja politics bakolera bali kubitebe bakola politics nkunga nabazituuza ebyo babiwulira tebabyanukula politics wo kitebe taya ukana nyono ono wa okugraundi no politics of course ebina byonna bitula ku headquarters zaabyo ne bi drafting policies ezenja oluchovola ba waliwo omukyala gwe twayogerako last week yanyanukudde owo ku kitebe kya NUP yanyanukudde era yanvumye empitambi Sara Muhunge mu bintu byenjogedde byonna byonna ebiyamba NUP n'ebitagiyamba oba oliawo ye yalabye kunvuma mu mpitambi mweyembeera olw'obukulu bw'ekifo kyalimu mpozi akolangaani olw'obukulu bw'ekifo kyalimu kubanga gw'osembayo olabe kyagulanyi oba ogenze kulaba ki ye sekuritale wa kyagulanyi ate n'aba administrator w'ekitebe so amaanyi alina mangi naye mu kumanya kwe mu kusoma kwe mu bintu byamanyi byonna ne mu ngeri gy'alaba struggle kubanga principal private secretary wa president aba ali ku levo ya waggulu okitegedde yalabye kunvuma mpitambi kubanga environment gyawangaliramu wali alabanga eyatuuka ow'amaanyi eyamalayo alabanga ali mu state house kubanga ali ku computer ya milioni 5 gye bamugulira emeza ya milioni 12 kwegamba internet aina first class okiwulidde abantu bajjamu engatto okutuuka waali kuba tayagala badugazeewo bajjamu engatto ali ku kamera alaba buli ayingira buli afuluma kati mweyembeera nekibanga tasobola kukola ki tasobola ku embeera ze ziba tezikwatagana n'omuntu no, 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 ali mu ddwaniro eri wansi mu kyalo okitegedde kati bwe buzibu bwe tubeeramu kakati oyo mwatandika naye ekintu ate tutandikanga naye yatusanga twatandika dda bamuleetanga mukozi ngaani amuleeta oluvannyuma bangamba nti first lady yamuleeta amukuumire ki kubanga sekuritale w'omukulu amukuumire bbaawe era agenda okujja ekamwokya nga olwedi n'ekitebe ekyo kitwalekawo ekamwokya weekiri nga n'ofiisi weeri etambuza tiyali ku tiimu yaffe eri enkadde eyabeerangawo nga tukyayitawo balakisi nga bwe yali bakyanywerawo n'enjaga First lady yamuleeta omukyala yakwanukula ebigambo ebinene yanvumye mpitambi naye nze olwokuba ndi message agikuweereza direct butereevu olwokuba nga nze ndi revolutiono sisobola kuddamu ebyo nti munyiigire wadde nga mukazi mukulu ansinga emyaka naye nze nkimanyi nti mwana muto mu byobufuzi tamanyi musobi tanamukolaki tanamukwatako bulungi namuwuliramu
Ochibanga teba musiba angana ku. Aba musiba ko juzi wano. Kamuli. Yanti yeyo timu yajanga first advanced team neja enonya candidate mulala against vigirwa. Yeyo timu yagana mu office jo pangisa. Aha yeyo timu ushuhulidi. Ila vasula bateka teka kandeti wawe wagendo kwanjulia OHT wa presidenti against Bigirwa Moses. So wali yao, taina nyuma kuru gali yao okuja kuu kutavulo obutavuzi. Na ye muku walita mateka kuchiteba hao wamanyi nyu. Ato nizo tulamu katebe ngata kugambi enti numu baka parlamenti akamusi tulamu namuga mauna lebe vaa wawo tetuteke kede umwe walu wawa kuru wawala ulumbaka tavude musente umana zisa sula umubaka kweni yupi asasula yaka sente ukutula katebe atika tuinzo ukutula bila mupango hey, iya yeah. Chitebe chicho zimba fule chibine chama salamu honga akateba akakusitula mu na ya natuma neba futu soja neba kukasukeri wobo kozechi wobo waganyala wacha baka wamu tewacha agenda yo iya atika tiani goti obo la wotu kubanga sala muonge siroo zanti asobolo kwesi mbao nawezo bulu hata kukonda kiti yene karakita tasobola mkulu yeta mulaba na mga tachu usamu anti vigenda vyo mkulu vyebili wa kubaka tinze nze mbalete de vigenda vyo vitufu vye njini ya vitu gusa bakula gativa vina mu interest katichiba chitegeze vigenda vyo vyo virala ii chevali ko chimala chivaliko chimala. So politics abeda kuchitebe no wa field mulala ere chitebe changu nyo okusula ekibina ekitebe kisolo sula ekibina andi ebitebe secretariat zezisula ebibina eh e. Era ngabo nakugamba ko wano mulutalo naleta ko ekyo kulabira ko wano kanchidemu ndi abasirikale ababera ku headquarters Mofis baba banja ulu kubasirikale abali muduaniro era tebatira nyo kubagata boba gata utaruteruja kutambula hey. Kubanga ona ali ku office akera kubanga toddagala bajimukubira nabukubizi afande aito mwana najifuruma uniform ayamba dempia atude ku computer internet weri kacha ya zina ko no mugati gwa bata biri yao mwa planning ga lutala ali ku computer aplaningira ku computer kati oli ali mu field ba mutute misinde na duka kilomita 3.5 kubigere mikono je basatu basigadde yo musasi gaba kozechi awunya musayi toyinza mukiriza kuri yazinga nuna ali ku headquarter ali mu good life utawulubaluganye iyo utawulubaluganye kati ne bibira byobufuzi bwe bitwe bibera headquarters ba officers aba operating ya ku headquarter tebawa bali mu field kitibwa eh bakula banga taina magezi atenga gwa beza u nenga gwe eri mu field je wabadde wakute 15 noziteka mu basa nozi wayo kulumbe ngo olubugo no bagamba president ya ntumie olumbe runa lutegeddeko era werezo omugayire guguno na yenga in actual sense wekoze mu omulimu ii kati obulumi obwo obutambulide mu obwo ku kitebe tebabulaba bakunafuya umaliza tuina kyokola ki kyokolawo so mweye mbeera ebibina byaffe olugendo sirulaba in terms of okuja ko mu 7 okuja ko nga tu applies ekigambo kyembagamba banaye omusajja abera ku office akagatoka kube bulunja ina akagati akabata chochira bika because gwali mu field bigirwa tosoya kuenkana no na tali mu field ndoza tukomi wano lero tukomi wano lero ne jeno bigirwa Moses tujja kudingana ndoza wiche ja tuongerwa kuogera bigamo ku nsongezi naba mugwanga eriya Uganda mpoza abasajja abagamba t-shirt ojabaletera oba baina akwe kubisiza a t-shirt actually njagala kubira abantu omulanga kanga bene namba yange yesimu munonye ko basebone banyabo eri 0772 8490 88 ne 0704
9654446 munkubireko tuwayemu munkubireko mumpe support sobolo tambuze chintu kubanga nze njiri jenina ye solution ye chizivu chetuina olwa lero ebirabo bino bimubadde ko mbiveko kine chintu chetwaleta che chitufu. Yes, tuyanze nyo tuyanze getukomi wanolero tujja kudingana onaku olala akume.